bagambye nti tubawe esaawa bbiri okukola postmortem bitibiki naye of course ekiri important nti tukakasiza nti yeye so kati ffe tugenda kunoonya keesi tujja kujjawo munnaffe then mutwale kamoti tujja okubeera of course tukwasaganya wamu ne famire famire tugambe nayo talina buzibu tetukkiriza okukwatira wamu nabo kubanga baali gambya kati muntu waffe mutuwe nakinakinaki naye famire njogedde ne taata we gamba katukwatagane mu buli ngeri so tugenda funa keesi tujjewo tugende kamwokya then tulabe tubikwasaganya okugenda maaso tusuubira nti omulambo guyinza osula waawo ndoza bibyo generally tugenda tukyakwasaganya netugenda kamwokya mwebereremu nawebagambye tugenda bimanyire eri ate mugagambye kimu kikyakabakimalire wabangambye nti ekibinja kya sipapa kati okola ebyefujjo ku bantu ne bakuletawabangambye ekibinjaenkofira kisazeeko bababi yawe bakubye buli kimu kibinja kya sipapa so bana ekyo kyekiriwo tuli mulago tukanyiza ne polisi tulina kujjawo omulambo nga emuwulidde ebiddako tujja kuba tubabuulira ekiddako but as of now tugenda kuvaawo tugenda kukuma olumbe ekamwokya so kati ekiriwo tugenda kunoonya keesi mai tugirabyeko tukakasiza yewaffe yennyini kuba polisi kyebadde etwagaza so kati tupulaninga kulaba nga tufuna keesi maiti mwegenda okukimibwa so bwenaba evuddewo tusobole okugenda ekamwokya tukumawo olumbe naye nga kibi nnyo kibi ddala
Kakati tetuchaina muntu atukuma. Bobo ini ya tugambie, unakuwe guru.
nti bwobanga tolina security mugwobadde osuubiramu kuwebukuumi weekuuma wekka n'atugamba nti bwe mulabanga omusirikale yenna asse munnammwe temuddamu okumukkiriza kumuwa omukisa ogutta omulala ebyo byeiragiro byeyatuwadde ate pulezidenti waffe Dani gw'abadde akkiririzaamu njagala mukkirize essaawa eno twanirize chairman Nyanzi twagala kwaniza ssebo chairman Nyanzi kajje atubuuzeeko jangu wano ssebo chairman abamanyi obulungi chairman Nyanzi mumuwulira chairman Nyanzi naye abeewo mukitegedde bulungi katubuuzeeko atuwe update eziriwo bw'amaliriza agenda kubabuulira kyekiddako kubanga Bobby yatugambye nti ffenna buli omu waali yeefuule Bobby Wine obuyinza yabubawadde timwe muyina okuduumira nga bw'akola ki nga bw'aduumira Bobby Wine yabagambye buli muntu yenna awulira nga takkiriziganya na mbeera eri wano yeefuule Bobby Wine yabawadde obuyinza okwefuula Bobby Wine ekyo yakyogeredde mu kuziika mwannyinaffe Rita mbabuulidde twalina kyamaani olunaku lulamba emulago ku lwa mwannyinaffe Rita ne tumala okuteeka omulambo mu mmotoka twabaddemu ne Joe ne onalebozaake nze nage ntudde ku steering ya ambulance ne batukuba tiyagasa emirundi eki ebiri ne baagala n'okumenya ki okumenya emmotoka ambulance bajje mu mayite bagidduse y'embeera gye bali mu kukola kaakati kyamaani Nyanzi tubuuzeeko ssebo bannange omukama mulungi ekiseera kyonna bannange kitalo nnyo ekya Dani olunaku lw'eggulo twabadde tuva saidi z'ebukomera okuziika mwannyinaffe Rita ne tujja bulungi nga tewali buzibu bwonna bwe twatuse nansana poliisi yokennyini yataddewo akavuvyo mujjukira twali tuva mu kkooti olunaku lwe twalina consultation nga tuvuga emmotoka tugenda kamwokya poliisi nage ne twekiika nga tewali kavuyo konna nga tuli mirembe gyaffe nekuba abantu tiyagasi nekuba abantu kibooko kwegamba poliisi kati yennyini yeteekawo ensasagge yeteekawo omuvuyo poliisi etusobodde poliisi etusobodde eringa kati etakyalina mugaso eri bantu banyabo ne bassebo nabaddewo nga Dani afa nabadde mpita mu mmotoka ne mulaba ng'alwanira obulamu ng'omusaayi gufukumuka mu mutwe nakirabye nze kennyini ekigambo kye bayita okukuba omuntu essasi ng'ate osi kennyini yini yakuba omuntu essasi mesia zensobola okutaasa embeera ey'obutategeeragana nyingi nnyo poliisi zensobola okukozesa mukimanyi bulungi nnyo nti etteeka omuntu ng'ayaba okwesimbawo kwa pulezidenti limukkiriza ogenda okukola consultation oba okwebuuza ku bantu emitendera gyonna mukimanyi twatandikira kasangati ne tugenda erira ne batulemesa yonna okukola consultation ne beekwasa ebintu byonna ne tubimala ne tugenda mu Electoral Commission ne tuteesa ne batugamba tukolere mu indo ne tugenda ne tupangisa pupupo management ya pupupo nekkiriza consultation ekintu kye bayita consultation kintu kyangu nnyo ate kiri mu mateeka gavumenti esobola okukikkiriza ne kigenda mu maaso naye olw'okugaana ekintu ekyo kyokka kyokka kyekiviiriddeko obuvuyo bwonna bwonna n'abantu bano bonna okufa ekintu kimu kye mbagamba pulezidenti Museveni atya ebintu ebikoleddwa mu mirembe byamufuukidde ebizibu consultation yamufuukidde ekizibu kyokka era bwagiremesa bino ebimuviiriddemu nabyo biki nabyo bizibu tugenda kufuba okugoberera amateeka Dani atugenzeeko Dani tugenda muziika ng'abazira ng'omuzira era pipopawo egenda kubeerawo mu kuziika Dani agenda kulemesa bantu bakkiririza mu kisinde kya pipopawo kuziika bafubaayo kubanga omuntu oyo ne baba nga wa NRM ne baba wa DP ne baba wa FDC ng'akkiririza mu kisinde kati ono omwana omuvubuka yabadde akkiririza mu pipopawo naye bannange
Enkola yokuta abavubuka eneko maddi mwe muri kuchi. Bakati tuwa polisi okulabula okusembayo. Ekisooka teteka wonsa sage mukuzika muntu ono. Kubanga tutumutwala nga muzira yafiride weerere ne yafudde ali ku lutalo. Tugenda kusala amagezi gonna gonna banyabo ne bassebo okulaba nga enkola eno ey'okunyigiriza omuntu wa bulijjo eggwaawo. Tuwuliziganya. Munatwegattako. Munatwegattako. Mulekeraho okusirikira eyo ng'embeera eno egenda mu maaso. Olwaleero batugambye nti poliisi esala entoto omulambo ogutwala butereevu mu kyalo. Abantu bakulidde. Mikwano gye bannaali wano abadde abeera mu kitundu kyaffe kino. Wano bayitawo batya? Mu kitundu kyo bakiyita batya? West Church. Abamu batera kuyitawo mu kiyaaye. Tetulina kamwokya, tetulina njawulo nammwe. Tuwuliziganya. Mulinde pulezidenti waffe agenda kuyisa ekirangiriro ekisembayo fenna kyetujja kukola ki? Kyetujja kugoberera. Naffe tudde tukimanyi bulungi nabo batudde batuula obufufufu naye naffe tetukoze ki? Tubopaawo batuusiza bakola ki? Tebalina okukola kukkiriza bukkiriza kulabanga gye bata buyinza bakasanyuko batwale eggwanga limwe mu maaso mwebale nnyo mwebalire ddala tugenda kubeera nammwe okuziika kwonna tugenda kubeerawo ne byetagisa byonna byonna tujja kukwatagalira wamu banne mwebale nnyo mwebalire ddala naye nga kisa basawo ne bannyabo okubeeyibaluza chairman Nyanzi kuba ali wano ku Rwanda's Excellence Bobi Wine nakufuna amalokka nti kyesi bagitugobezza naye ekyo si kikulu. Omwoyo gwe tukoleramu ebintu bino kyeki? Kyekikulu. So musooke mukuume emirembe mulinde ekiddako mwebale nnyo mwebalire ddala. People power tewali kubuusabuusa nti omuntu eyakulembedde enteekateeka ye mukulembeze wa His Excellency Bobi Wine. Wansi wa Bobi Wine abantu bangi abakulembeze batwala abakola enteekateeka mu mbeera efaananako bw'eti. Gino emizindaalo gye twogererako Hajji Abubakar Kawalya eyagitubadde. Ne kofini gye boogedde poliisi gyegaanye yajuguza 5,000 naye security ekyagaanye okuteekamu mayiti ya muganda waffe. Twagamba nti mayiti bw'etuuka wano tetujja kumuziika nga bwe tukola ki? Bwe twagala. Kaakati muwulirize kino. Waliwo abasajja abavubuka bano abali wano jjajja waabwe. Waliwo misana kulabye waliwo n'abalala bakomandas njagala kubawa ekigambo kino mukitegeere muwulirize bulungi jajawaru muwulirize bulungi